Mwebali kwe kumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle la manya nze asega wa Murishidi. Enambe zia wansi, oja kubira ngo janjebo waldo wa ulcers, pressure, sukari, amanya gali bivuka na mwabasaji ya kusaidi isingete vita ambula blonji. Watawanyi zibu omugejo, oyagala kusala mikono joka, lubuto loka, oba mubiri gunna. Ujia kubira nga nawe, oita kweze namba, edaga nyo lia abo, nwagwewe guanga lija kubira nga likutu kako. Hii, utunula wenali nekati wendi, inula vila dalanga mbutufu, enja uru ya amanyi. Katika akati, wali uo, maulidi agatambula insanji zino, Kenzo, Karo Nantongo, Lydia Jasmine, Kosane DJ V, era nebabiteka mune Rema na Makura. Kati mumbera bwetyo, nsobodo okubera nga nkolera research, ale nsobola okubulira omanye relationships zino eno ez'abayimbi babera be dating ziwangala, ziwunzikira wa, kye kiba kiddako nga bamaze okweganza. Kati nkulete de list yange y'abayimbi nga baali beekwanyeko either nga bakyali bonna oba nga bamaliriza ne baawukana. Kati nyala tutunule nga tusinziira ku eno embeera eriwo saawa zino. Kati nno oli ne waba yayimbako oluyimba lumu nga ayagala kuba muyimbi, naye mu list yange enda kubeera nga muteekamu. Noli bwabanga yayimba akayimba ng'akoona munne ne wankubadde teyali muyimbi era naye ngenda kubeera nga muteekamu. So mu mbeera bwetyo list yange ngenda gitandisa ne Big Size Bebe Cool. Bebe Cool muyimbi wa ggwanga. Mukyala we munnange yagezaako okuyimba we yayimba akayimba akamata kanonno yakayima ne bakiwoko boys okwali Eton ane Rain. Munnange akayimba ako abakalabako mwakalaba bano bafumbo era bakyali bonna. Waliwo omuyimbi Geoffrey Rutaya, oyo nonno Geoffrey Rutaya onalebo kati mulamba oweyo ekakuto. Ono mukyala weye Irene Namatovu. Irene Namatovu haina nakayimba akapya abakaita Shika. Kati baneno amunnange bafumbo paka nekati. Mama payasi ne tata payasi. Bacha alibo na. Oli ya liyari wakatolu wama. Nebe kwana. Bwe batyo. Neguno gujwa. Abata ambuza obufumbo bwabwe. Sam ne Sophie Gombia. Sam Gombia. Akayimba. Akachasi nzokora. Keyayimba. Abakaita muko. Then Sophie Gombia. Ate ye ya kuimbira spare tire. Yaliko president wa uma. Bana ababiri bacha alimu ufumbo. Bacha ya galana. Erasa wazineno. Awe bako mpea linga like couples. Eze ya Gaza. Ya Sophie ne Samu toinza kujijamu. Big ayono na ye munnange yawasako Donzera. Sibi ambaga nedda, sibi akugatiwa mu kanisa, naye balika abafumbira ne bazala n'omwana. Ojja kwebuuza Donzera ate yayimba biki. Donzera nonno yayimbako obuyimba akamu bakayita Namirembe, akalala bakayita Nyinizo. Big Eye si musajja mwangu. Donzera yayimbako. Yagezaako okukooka munnange ne wankubadde nti nno ate byatambula ate byali successful naye nga naye yakigezaako. Abo tunuulira Diamond Platinums ne Zali. Zali yayimba kayina kayimba yayimba ng'ali ku nnyonyi n'oli muyimbi we. Bano nno tebakyali bonna ne wankubadde nti abaana babagatta. Waliwo Grace Khan ne Giovanni Luzinda. Abo bali awo mu The New Eagles. Bano be datingako ne baagalanako oluvannyuma tebyatambula bulungi. Ye Grace Khan yabonerera
Yaddamu era n'aganza muyimbi munne. Era n'amuzaalamu n'omwana Prince Oma. Relationship yasooka ne Jovan Luzinda byali webityo tetwabitegeera bulungi nnyo. Eneyo kubiri nayo neberawo nga tetegeerekeka. Yasooka ajimba mu akayimba nja kufa naye. Eyo kubiri eri awo bakola kolabo ne Prince Oma naye ndowooza nayo kayimba tekannatambula bulungi nnyo. Kati waliwo kalo kasiita ne Fefe Busi mwabalaba ku ndogo yaawo abo nja kugamba nti bakyali bonna. Kusaasira ne Fred Serugga. Fred Serugga yakuyimbira akayimba abasajja kiti kya muwogo ate ye kusaasira ennyimba ze zonna zonna ndowooza muzimanyi Siddogo n'endala. Bano bakyali bonna newankubadde bazenga baawukana. Ono n'ayawukana ne bamaa ne baddingana ne baawukana ne baddingana. Kyaddaaki abaamala ne bagenda ne bakola omukolo ogw'okwanjula. Era mukolo omukolo gunene ogw'okwanjula kyasirisa abantu bangi nnyo paka ne kati bakyali bonna. Kinene Michael kosa ne Doreen Mutiibwa. Abo nno nabo relationship yaabwe mugijjukira waneeno. Yali yeeyagaza nga mu butuufu obatunuulira beesaana. Nga n'ennyimba ze batandise okuyimba balaga bazimbira wamu. Bayimba akayimba kamu buli omu ng'ayinamu vaasi ze hali ne katambula ne kabeera kalungi nnyo. Baali batandise okukuba emikolo nno. Nga wanene emikolo weekend egenda okutuuka nga ababiri balina emirimu gye bali mu kakkalabya naddala mu nsiike n'ey'okuyimba. Doreen Mutiibwa mukyala yasoma busawo newankubadde nti abaamaliriza ne bagenda mu ggwanga erya Bungereza era ne kati gye bakyali bali bonna. Eddie Kenzo ne Rema Namakula bano nno baazaala n'omwana Amal. Relationship baagimalamu emyaka etaano n'ebookya. Rema agamba omusajja tampa budde. Kenzo agamba omukyala yali ayagala mbaga naye ng'embaga gy'ayagala sente mpitirivu nze saazirina. Kati awo nabo ne baawukana. Oli n'afuna Dr. Amza. Ono akyawera ennemba n'amawulire gaakubeera nti yagattika Karo Nantongo ne Lydia Jasmine. Bwe tuvaawo tujjagenda omuyimbi Aruna Mubiru. Aruna Mubiru mubijjukira ebiseera ebyo baamuteekako Kemisera. Kemisera munnange teyakoma kubeera video vixen mu luyimba lwa Aruna Mubiru wabula yatuukira ddala ne mu kisenge. Newankubadde time yatuuka bano ne bafunamu obutakkaanya. Kemisera mwamulabaawo ng'agenze wa Mary Butter boogedde kino boogedde kiri. Jjukira Mary Butter naye yaliko awo mu cream ne Kemisera mu cream nga mwali. Kati oli ndowooza yatandika music owuwe Mary Butter music anoono ne bafuna obutakkaanya ne baamuka. Kale relationship eyo eya Aruna Mubiru ne Kemisera nayo sijja kugamba nti no bakyali bonna kuba Kemisera n'omusajja ayina mupya. Aruna munnange ojja kugamba nti ayina omukazi we tumumanyi musajja musiraamu tekimugaana kuganza bakyala okutuukira ddala kuba nasinga abeera n'obusobozi. Moza Radio ne Lilian Mbabazi bano bazalira ddala abaana oba bali bano oba bali bataano bazaala abaana. Relationship yaabwe n'etambulira ddala okuviira ddala eri nga Lilian Mbabazi akyali mweri Ruth Liz. Okiwulira? Awo Cindy yali amaze okubaawukanako. Kati ono munnange n'agenda maaso n'okubeera ng'aganza Lilian Mbabazi. Mujjukira ebiseera baakubira wa obuyimba waliwo ako where you are kaatambula kaali k'amaanyi nnyo. Bano munnange mu bufumbo bwabwe ekyasinga okubeeramu ekingi be baana. Radio
yagenda okuva mu bulamu bw'ensi sijja kulimba ng'amawulire galaga nti abeera bwomu nga yawukana n'omukyalo omukyala nga yagenda sayidi zeeyo Rwanda. Kati Dax Katero naye gatambulako omujjukira Aileen Ntale, Shiba n'ebirala kugamba nabo tebyasobola kubeera nga bigenda wala. Kati Dax Katero yavaawo ne Momo 19, Shiba bikyali mu bbanga, Aileen Ntale tetumanyi nnyo naye nga akayimba otubaatisa kigambibwa okuba nti bano ababiri baali bakayimbira oyo Dax Katero. Kitegeera mu mbeera bw'etyo tulinawo Daddy Andre ne Nina Rose. Bano nno n'okukyala kwagendera ddala mu maaso, obutambi ne bufuluma, ebifaananyi ne bifuluma, era omukolo gwali mulungi nnyo ate era gwali gw'amaanyi ku intaneti. Ate Rose yabandaalayo, baamaliriza ng'ono akutte gage agamba omukyala akozesa ebiragalalagala, n'omukyala ndowooza n'avaayo n'agamba musajja ono sijja musobola, tasiba azipu. Kati mu mbeera bw'etyo bano newankubadde nti baali basayininga mu record label y'emu eya Black Market Records, tekyabalobera kwawukana. Newankubadde nti saawa zino eno era baddamu awo ne balaga nti nno abazzeemu okukwatagana, naye okugamba nti bali officially mu bufumbo ako teganaba kubeera nga gafuluma. Era Daddy Andre yaliko mu relationship ne Angela Katatumba. Angela Katatumba yagamba omusajja namugamba tugende twekebeza omusaayi n'agaana, nze sinza kube na musajja nga simanyi sitetasiye. Kale bwe bityo nayo negenda maaso n'okubeera ng'esasika akapo yaabwe eyo gye baali batandise. Rebecca Jingo ono yafumbirwako omwami amanyikiddwa nga Joel Isaabirye, naye ate mabega keri yali ne Roy Kapale. Roy Kapale oyo yakuyimbira akayimba ka neiba neindala, yali musajja muyimbi naye yagenda bweru w'eggwanga. Munnange relationship yaabwe ne Rebecca Jingo nayo yagwa butaka, tebyatambula bulungi. Betty Mpologoma ne Dr. T abo balemererwa okufuna omwana, bali mu relationship yaabwe ne babeerawo era ng'abantu abakulu, naye munnange ekyalemesa omwana wakati awo nze naawe. Dr. T alina ekkanisa erisaidize ye namuŋŋoona mu kigobe, ate yo ono Betty Mpologoma akyakkakkala by'omuziki gwe era nga n'akayimba awo akeyakoze remix ne Jose Camille naka Polisi akatambulira ddala bulungi, newankubadde katambula mpola. Levickson waliwo oluvuuvuumu nti ye ne Carol Nantongo bali balina kye bakwasaganya mu mpola, ali ne bafulumya ne Desire Luzinda. Kale mu mbeera bw'etyo nabyo saawa zino eno onoonyaawo akakka akavaayo tekakyaliwo, kitegeeza kiba kyaliwo n'ekyo kyalemererwa okusitandinga. Stacia Mayanja ne Charles Sechewa, banono ababiri baali beefuna nga IT yaabwe yeeyo, Sechewa IT yeeyo ne Stacia yeeyo. Bayimba ennyimba zonna ze bayimba ne zikwata omubabiro ate nga z'amaanyi ate nga nnungi. Munnange bw'otulaba neno ku abantu abaali bakoze ku nnyimba omwami n'omukyala nga bayimbira wamu, ng'oggyeeko Shiba we yali ayimba ne Palaso baakuba Golden Law mu ndongo n'endala, naye ate ne Stacia munnange mu nnyimba ze yayimba ne Charles Sechewa zaafuukira ddala ez'amaanyi era ez'omutawaana. Balikaawo mu Cream naye kati Sechewa munnange bw'aba alinnya stage ajja yekka, ndowooza Stacia yakwatamu ekkubo eddala. Mu mbeera bw'etyo waliwo Maureen Nantu Mono, waliwo muyimbi abaludde mu by'okuyimba ndowooza mukambo magaye muyinza omutegeera, Ambassador Sali. Sali kirabika akasende we kaamugwako n'agamba atava ku muyimbi ajja kufaawo zakankwatemu ebyange. Bwe bityo
era nabo tebasobola kubeera nga basitaanga newankubadde baali beedeetinga kakkananga Morini afumbiddwa omusajja gyali kati mbufumbo anono naye n'akwata agage kale lisiti mpanvu naye nsobodde okuwa akaabo omanye nti relationship bannange ku saidini y'abayimbi kirabika tebitambulira ddala bulungi kuba otunuulira abasinga obungi baawukana kitegeeza nti omwami afulumye ogenda okukola n'omukyala agenza okukola ogenda okulabanga waliwo ekitagatta bulungi naye ate egos ye yakolera ddala omulimu egos eri eyawamu ogijjukira mumanga mwavaamu Geoffrey Lutaya yali namatovu kale ate weddamu okweyawula ne muvaamu Simba Grace Kani ne muvaamu baani kale mu mbeera bwetyo byebyo emboozi akansuubire nti erina kyekugaseeko ku nsi ya sayidi ey'okutegeera ebigenda maaso mu ggwanga nze Ssegaba Murishiti.